Nkwaniriza nnyo omulabi wa Bukedde TV. Eno ye programu osobola. Nage Sarah Olwengo okubeera nga ngikuweereza. Ennaku nno wasigaddeyo mbale era nga tusigaze ennaku ttaano zokka tuyingire mu ssekukulu oba mu mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Era nga olwaleero we tugenda okubeera nga tulaba omukyala Florence akola ku bizinensi ezimu ezitera nnyo okubeera ekyettunze nnyo mu biseera bino ebyennaku enkulu ze tulimu. A baking a cakes. Cakes zino ekyenjawulo ekiri ku mukyala ono nti as baking ng'akola enkola eri eyaffe ey'edda ey'okubakinga n'ogisa mu bokisi n'osaanika n'ogiteekako ebirungo bye muyita icing sugar n'ebirala n'agitunda era ng'era we mugenda okulaba emboozi ye yeyakoze ne cake ey'oku graduation we yabadde ng'amaliriza emisomo gye egy'ebyemikono. Mu ngeri y'emu tugenda kubeera nga tulaba engeri gye tukuzizzaamu olunaku lwa Christmas wano mu programu osobola awamu n'abaana abaliko obulemu nga tubagabira obulabu obutinitini awamu ne Father Christmas. Nkwaniriza nnyo mukwano gwange alaba programu osobola. Nze Sarah Olwengo ogikuweereza. Kaseera kano ngenda kubeera nga nkutwala omukyala ono w'akolera cakes mu kifo kye ekifunda abeere ng'atulaga keeki ze zino azikola atya mu mbeera ey'edda. Florence, abeeno? Florence Kyaddondo nga ono mutuuze w'e Nabweru Nansana Division, kansala w'abaliko obulemu ate nga muzadde ow'abaana abasatu. Okufuna obulemu bwa polio, Florence agamba nti yabufuna alina emyaka 6, naye kino tekyamulobera kutambuza bulamu nga bw'atulambulira mu mboozi ye. Nga Florence ono ayogera, mbaddewo mu nsi muno nga ndi mukazi ayagala okwekolera. Ngera mama wange akyewuunya nnyo ebiseera ebisinga ng'agamba Florence olina byonsinga kubanga nze ndi mukakaalukanyi era mbadde mbeezaawo abaana bange okuva nga mmaliriza okusoma kwange. Nafuna siza abaana bombi bonsatule bansala naye omwana eyasembayo bali bakiraba nti batuwanguyira kati bonga abasawo bwe batulongoosa kuluno bannongoosa mpulira bakozesa sisitimu eyo nga mpulira nga bannongoosa. Musawo n'agamba ekitegeeza bulijjo twanguwa omukyala ono omwana ono yandimusindise si buli mulema yenna nti bamusala abamu babasindika businzi. Naye era mu polio wange ono ntambuliddemu nga nkozesa kagaali ne ku ssomero nga nkozesa kagaali bantwalayo naye nga bantwalayo mu kagaali ningina n'akagaali kange nasoma ne ntuukako ne nkola nensoma nasomera Mmengo ne nvaayo ne nkola koosi ne ntandika okukola koosi. Koosi zange zinatwalanga nga nnyingi nakola okutunga ne nkola okufumba ne nkola ebyemikono byonna ne mbyeyagaliramu nno mwana wange nembisanyukiramu kubanga byebindiisiza byebimbeeredde abaana bye mbeeramu paka akaseera kano ke nafuuka kansala wano ku division. Nkiikirira abakyala abaliko obulemu ebintu bye nasoma bino ebyemikono mukwano Madam Sarah bimbeezezzaawo bindiisa ne biriisa n'abalala ne ku balala ne ba famire yange. Twafuna omuzira kisa najja n'atuleetera abasomesa ne batandika otusomesa business skilling. Business skilling ezo tubadde tufuniramu ddala ddala okusingira ddala okutotya kasitoma wo obaddewo otya naye oyo ogezezza otya bizinesi yo otambudde otya evudde ku ddaala eze ku ddaala eddala era ogikutta otya era otambulidde otya mu mbeera n'abalala ne bakompyutazi bo boobeera nabo. Oluvannyuma lw'okukambya emikono, Florence yasalawo okukola keeki, ebitabo awamu n'okutunga era nga ne keeki y'amatikkira gaabwe ng'abayizi Florence ye yagibadde mu mitambo. Ebintu bino ebimu mbikolera wadde ndi wafunda naye wenkolera era sirinda wendifunira ddi ekinene wabula nkozesa obufunda bwawo
ni ate busobolo kumbezao kekeyo twasalawo ne tugamba tunakola chi ekinatugatta okusinziro gatta byonna batuyigiriza then ne tusalawo ne bagamba banaye baganda ba tukole keki ne tusalawo kutani kokola nze keki nzikola nga ndi kuloko eyedda bino bye bakolanga misenyu biki wenkolera tetulina oven tetulina mixture tetulina byonna ebikozesa naye nze nkozesa sepiti nentabuza emirawo ne tukoowa ng'okoowa naye ne nkijjayo era bakasitoma bazaagala era bazirya era nfunye ne orders tubadde tulyawo nga tukyali ku mukolo era ne tufunirawo orders ezigenda okubeera nga bazaagala birimu emirala gye ntwalaganya gye nkolamu nkola okukola ebitabo nkola tie and dye ntunga nkola obusawo nkola ensawo mulimu n'ebirala ng'ebibajje nyinza obbikola naye sibigenda nnyo ennaku zino kati mbeera nnyo mu bitabo mu kutunga naddala kati nga lockdown bwe yajja nze yankolera ddala bubi kubanga nali situnda bitabo ate nga sikola ki situnda bitabo ate situnga nga tebyajja n'omu wadde okuwaayo akasente bannange neeguja bagira nembeera bubi ddala naye ngeera omuntu ali creative bwe nayiga ebyokufumba nfumbafumba obuntu obulala nsiika muwogo nyinza omusiika amandaazi nsobola okugasiika we anti nyinza okufuna sente nkozesaawo kati obono bwe nnabeerangako nenjigiriza abaana okukola kando nembayigiriza ne batambuza sabbuuni mu lockdown ddala sabbuuni yeyatuliisa kubanga twamutambuzanga abaana batambuza ne tufunamu ssente kubanga kati omuntu omutunzi wa keeki essaawa eno nga bwagitunda bagitunda 300, 215 kubanga design zonna tuzikola kwegamba osobola okudizayininga gundi yo nga gwoli bw'oba okyagadde kale nze kapitera teyali mungi nnyo natandikisa n'emitwalo gyange 8 nentandika okugula 8 naye nga si mwe 8 muliwo kubanga we mbala 8 mbala nti ne sepiti ngitaddemu naye ng'ate ezo zaalingawo kubanga nkozesa kisepiti so ate nekikusesa ti nasooka ekisepiti nekyeyazika nabweyazise nga waliwo omukadde mukwano gwange nga yakinjazika nenteekamu paka nange we nafuna eyaki eyange kwe kugenda ng'oyongeza ku bizinensi yadde nga wabaddewo okukosebwa mirimu gye olw'ekirwadde kya ssennyiga omukambwe COVID-19 Florence agamba nti akyalina essuubi nti emirimu gye gijja kuddamu nga bwe gyali nze okusooka kye nasooka okwesunga bwe nawulira nti abaana baddayo ne ntandika okukola gundi zange ne ntandika okugula mpola ebikozesebwa nga bamu tebabirowooza nako nze nentandika okubeera nga mbitereka nga bwe ngula ntereka boodi nziteekaawo nezikozesa zaali ezo zifisseewo ebitabo munnange nno mpulirira ddala essanyu kubanga abantu bagenda okuddayo okusoma nze era mu biseera by'okusoma abantu bwe baba basoma abaana ntundira ddala ebitabo ne yunifoomu tutunga waliwo abazirakisa bo tebalinda nti lwakuba mulema yakulaata akuleetera tenda n'agikuyiira awo tutunga ensawo byonna n'ebitabo tubikola kati ne liquid soap kubanga nsuubira kuluno liquid soap nga bwe kino wekiri ekya sanitizer na biki liquid soap alina okugenda era naye tumukolera ddala taata w'abaana abawulira nti gyebali yabawulira nti gyebali era bagenda ne bamulabako at first yasooka nga akuwa nnyo okola ki akuwa attention muddala first born yafuba nnyo nga abaagala amwagala babaagala naye ebiseera ebyo ebyokuddaawo nti abeera nnyo eno nange ate nange nekimpa ebyokukola kubanga mba mmanyi nemalirira nze ne mukazi mumalirivu
era abakyala mbagamba tebalinda bino byabasajja ne balema bannange. Mbagamba nnyo nga tutudde tuli wamu, mbagamba tolinda oba tannaba kujja gwe weekoleko bw'oti anaasaayira enda okuweereza kubanga basinga bazituweereza buweereza naye nze ebyo byesirinda. Ye nze nkola n'omulala n'omulamu n'agamba banagubanze mpola weluna abamu ajje nagamba mpola ku ssente mpola ku ssente n'ozimuwa ng'alina emikono gye n'amakulu n'ozimuwa n'ozimuwa la naye n'azikozesa kale nze ne awamu abantu awamu bantwala oluusi ndooza ne banneerabira nti ndi mulema kubanga nga bandabamu bingi abakyala bajja emikwano ne bajja njigiriza kino nkoleraako kino nkolera bwe kiti kwega kale ne sibeera nga seekubagiza nnyo mbeera ndaba nga bafiitingamu kubanga ate abamu nze mbasaasira nannyo okusinga nze kukyemberako kubanga ndaba nga bo balingala obunani tebalina kye bakola balinda basajja babawe ku mmeeza balinda omusajja najja olweggulo nentemako nesigaza nensula mu kakebe kati ate nga nzimanyi kati yajja kusula mu kakebe ate ngaezange zisingawo okusinga waawo. Tugenda kubeera nga tuwummula mu katono naye bwe tukomawo tugenda kubeera nga tulaba emikolo egimu Florence gya supplying cakes ze n'oluvannyuma tulabeeko ate ne ku bintu ebimu byakola byatundira ku mikolo egyo. Tovao nkomawo.